Sweet wange mbabazi akasajja kwa maanyi kagayinaana ye kyetugenda kakola kukabba akalulu okiregeera kabaka tusinze tulina okukabba akalulu tewali kirala kyakola kubanga tetuyinza kukkiriza katuje mu ntebe okitegeere naye akasajja kalina obuwagizi akasajja kalina abantu gyotwabadde nga Museveni ng'aveeyo saidi za Nakasongole Hoima obusajja ne bweyiwa mu kkubo ne bugamba bwe turapo yagenda nawe bwogenda biki biki ne bwekalakaasa one tubukubatya gaazi ife ne tweyongerayo naye obusajja bututabuzeeko wadda obusajja butabuze obusajja butusazeeko butabuze naye tujja bubba akalulu kuba butusinze tujja bubba akalulu okimanyi ffe tuli bafayita Sweet wange mbabazi akasajja kwa maanyi kagayinaana ye kyetugenda kakola kukabba akalulu okiregeera kabaka tusinze tulina okukabba akalulu tewali kirala kyakola kubanga tetuyinza kukkiriza katuje mu ntebe okitegeere naye akasajja kalina obuwagizi akasajja kalina abantu gyotwabadde nga Museveni ng'aveeyo saidi za Nakasongole Hoima obusajja ne bweyiwa mu kkubo ne bugamba bwe turapo yagenda nawe bwogenda biki biki ne bwekalakaasa one tubukubatya gaazi ife ne tweyongerayo naye obusajja bututabuzeeko wadda obusajja butabuze obusajja butusazeeko butabuze naye tujja bubba akalulu kuba butusinze tujja bubba akalulu okimanyi ffe tuli bafayita